Olwaleero abeesimbye okuba pulezidenti n'abaka ba paalamenti batandise kakuyegebwa okunoonya obululu mu butongole era ng'Eyegwanyizza entebe wa pulezidenti mu musumba Fred Mwesigye atandikidde wano mu Kampala ku mikutu gya radio ne TV. Nicholas Kasozi nga yakulira kakuyegebwa Fred Mwesigye agamba nti kino bakikoze olw'ebbanga ettono eryabaweereddwa okunoonyerezaamu akalulu bw'ogeraageranya ne disitulikiti eziri mu Uganda. Osobola kabalira Kampala kitegeeza nti nno ogenda kutwala meeja ennaku nga nnyo oba ttaano. Bwokikola bwotyo ne disitulikiti zonna ze tulina oba tosobola kabalinga ki Uganda nga bweri. So ye ono Kasozi w'asinzidde n'asaba baagala enkyukakyuka okubaddukirira ne ssente ez'okusasula radio ne TV kuba emikutu gino ssente gye gisaba nnyingi ekiyinza okubalemesa okutuuka ku bantu. Okusinziira ku Kasozi okusaba ssente kigendereddwamu kubunyisa njiri ey'okukyusa obukulembeze ku buli munnayuganda so si kutuukiza bigendererwa byabwe ng'abantu. Tetusaba ssente nti ne zakozesa byaffe. Tusaba ssente zitambuza buno obubaka okubutuusa mu byalo. Ayongeddeko nti wadde ng'akakiiko k'ebyokulonda kalina ebirumira bingi mu nkola yaako, bo beesize Katonda mu kalulu kano kuba omuntu yenna okuba omukulembeze kiraba okuva eri Katonda. Sabaffe mu Uganda wanatulowooza tetusobola kufuna perfection eyo. Nonetheless, twesiga Katonda nga tugamba obukulembeze buva wa Mukama. Wali mukulembeze asobola kubeerakuko okugyako nga Mukama yakoze ki yasazeewo. Tujja kulaba akalulu nga bwe katambudde. Tujja kubisayidinga nga tulabye facts nga bwe ziri tetusobola ekyo kisalawo kate. So tetwagala kubeera biased. Obutafaanana n'abavuganya gavumenti balala abakukulumira poliisi nga bwesusse okubatulugunya, Kasozi agamba nti tebalinafuna buzibu mu poliisi olw'enneeyisa yaabwe ennungi. Tubirebenga tetuna tetuzze kuleeta buzibu era tetwagala buzibu. So tukondaktinga kampeyini yaffe mu ngeri etaleeta kusikamugwa wakati waffe aba security tempamula na mutindo of nominations. Era tetwafuna buzibu bwonna bwonna, twatambula bulungi ne tugenda kandi tenaabeera nominated. Bano okusobola okutuukiriza ebiragiro ebyateereddwawo akakiiko k'ebyokulonda omuli obutakunganya bantu basukka 7 basazeewo okusinkana ba agenti baabwe okwetoloola eggwanga nga bano be bagenda okutuusa kakuyege waabwe ku bantu abalala. Sharon Ivy Nambatya, Paulo Mugaba, Delta TV, Amasukulumu.